Muzeeyi Sebagala afiiridde mu ddwaliro lya IHK Ensambya. Emabega kaawo amawulire gaafuluma nti Sebagala yali aseeredde n'agwa mu kinaabiro bwe yali agenze okunaaba era yaddusibwa bukalokalo paka mu ddwaliro ly'Ensambya. Essaawa zino wabadde afunira obujjanjabi. Alhaji Nasser Ntege Sebagala afiiridde ku myaka 63 ng'era yazaalibwa mu 1947. Alhaji Nasser Ntege Sebagala watuukidde okufa ng'era emabega yaliko meeya wa Kampala ng'era yali mu kibiina kya DP mu wakati wa 2006 ne 2011. Obulamu bwe ng'ovudde ku bulamu bwa politics, Alhaji Nasser Ntege Sebagala abadde n'obulamu obw'ebbali ng'oggyeko obw'ebyobufuzi ng'era abadde mu businessman ng'era obulamu bwe obwa business bwatandika mu 1972 bwe yafuna edduuka awo lye baayitanga Uganda Ntikko ng'era lino edduuka yafuna oluvannyuma lwa Amin okugoba abayindi mu ggwanga lyattu Uganda. Sebagala edduuka lino yalidukanya bulungi era yali asuubula by'amasannyalaze nangoye. Alhaji Nasser Ntege Sebagala okujjukizaako katono ku bulamu bwe obwa politics. Wakati wa 2005 yawangula okubeera nga plug bearer wa DP era ne yeesimbawo ku bwa Lord Mayor oba mu ebiseera babayitanga Mayor. Bwe yawangula n'abeera Mayor wa Kampala wakati wa 2006 ne 2011. Mu 2010 mu kamyufu wa DP Sebagala yawangulwa muna DP munne John Sebaana Kizito okwesimbawo ku bwa Mayor wa Kampala. Awo Sebagala yasobola okubanga alangiranga bwagenda okwesimbawo ku bwa independent era ku bwa independent yali agenze kwesimbawo ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga yadde oluvannyuma yasobola okubanga olwokaano aluddukamu nasobola okubanga addayo mu kibiina kye ekya DP okubanga anoonyeza muna DP munne John Sebaana Kizito omugenzi essaawa zino akalulu. Sebagala watuukidde okufa abadde munnakibiina wa DP wa People Power abadde munnakibiina kya NUP era abadde mpagirwaganga omusajja ayeebuuzibwako ensonga zonna ng'ezibadde zitambula mu kibiina kya NUP. Ekibiina kya NUP kisaaliddwa nnyo era kigenda kuba kisaalwa nnyo empeereza ya munnakibiina oba muzeeyi Alhaji Nasser Ntege Sebagala bwatuukidde okufa abadde mu kibiina kya NUP. Ebinaasingakaawo oba obulamu bwe obunaasingakaawo tugenda kuba tubukuleetera butereevu wano ku Projan Media. Gwatana subscribing essaawa zino katikati osobole okubanga weeyungako ofune gana amawulire agasingakaawo. Mu maaso awo tugenda kuba tukuleetera olumbe olubadde lumubala embirizi okutuuka okumutta omakya ga leero. Bannakampala n'Abannayuganda bonna basaaliddwa nnyo okufa kwa Alhaji Nasser Ntege Sebagala. Omwoyo gw'omugenzi Omukama aguwumuze mirembe.